abaziweredde ddala zennyini ziringa ezajjo temutawaana okuzimbuuza kubanga enjuba teyaka bulungi eno ye leddyo oluleleetu akatonyeza ebbina okusinziira wano wennyini we tuyimiridde amawulire gaagano omusomi waago nkyali diculas mutaseka bw'olaba nsese empewo yeba empungudde emimwa kati ka ngatandike n'emitwe gy'empuuta emikulu egigalimu enswera eziwerera ddala 2005 kwessa n'enswera enkulu emanyiddwa nga CID Kirungube zeekalakaasizza ku makya g'olwaleero ne zeeyiwa mu kibuga ekikulu Kaabuyonjo okunoonyereza ku nswera emu eyatomera bbina akulubuka wabula ekitongole kikulira abaana mu ggwanga kyongera okuwa abazadde mwenna amagezi bw'oyagala omwana w'asome afune first grade mukeeze nga mu firimu ate olweggulo omutwaleko mu disiko omugulire loyowalagi ajja kusoma bulungi nnyo era nga buli omu amwagala ebitanda byongedde okwaba omusango nga biwaabira bannannyini loogi mu kibuga Kampala n'emiriraano tebukyaba biteeka mu loogi tebabisasula misaala bikaabira bwereere mu lulimi olutoolo n'olunyolo mbwakiiki alaali amooti ateenyiimu wabula b'abakyala bagamba nti abaami temukyasobola kulima engeri gye mukolera mu kibuga kati mwafuuse banafu omukyala bw'akuwaaka mbugu nti gwoba okabala wali kasuwa we twasimba ebijanjaalo ate gwe okabala ogenda mu lusalosalo mu kwewozaako kw'abaami nabo ne bagamba nti abakyala temukyawagira mupiira gw'efusivira ng'edda kati bwe mugendako ennamboole mu kifo ky'okuwagira omupiira